akakazi akoneka tuka ku extent ekwata olugalo nensindika omutwe wabula alima muwajetti bwanti alima I was going to slap her to the fullest. Banda bandi mukazi mukuru ne kuma ne chitibwa kati they don't know nti I can throw punches in the golaba. Alima nze tamanyira ato kuva no lwalero muchayo obulamu bwange bonna taddanga mokunda bane wempise era sagala kuddamu mula bambula mu bwange because she's useless. It is a final channel be in the know ngabuli jonyogero kujukiza ntamoyeka kutusibako Home Connect Properties Uganda Limited. Bakafulu baru yesite tuwa no Mugwanga, Uganda. Tuka yobe ngosoboro kwefunira enyumba, poroti, okukubira design ye nyumba. Ebindu ebye njaulo, ebye takisa murio estate. Ojabisa angane wanafe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Services ezo wajozi kuwa. It is the final channel. Nyongero kuju kizera. Ntino, nga abiri, wakati wa abiri mubiri, na abiri musatu. Wetugendo kuwera nga tukola charity ya feyo, natadeyo. Omuchalo oyo wenda kawuka nga anonya kubuyambi kubeeranga alabirira abaana so nja kusaba onyambe nti Happy Faces Give a Smile Project yomulundi guno tugenda kulabirira Sophie Children's Care Center enakawuka alina abaana abeetaagako obuyambi obwenjawulo nja kusaba onkwatireko olutalo lwakwaze dda wano mu ggwanga Uganda Alima yakubye Fina Mugerwa. What night? Sende za guru, sende za abayimbi I concert we wali obuzibu. Kankuwalu talo no olwe ulidireko. Gwomboli la ni mutufa ni mchamu wanokuda final chano. Gwomanyulu olukwazi okunsa muka fairway jeno kanya jiyaba dampise. Nga wajaba uzume wibali mwe vizibu biyawe. Ne balunywa, ne ema. Naja jeno kanya jiyaba dagenzo bakufuka. Naja nasanga omutani wakanya jiyaba deo no mwami umulala. Nikatani kwa kumanyira, misima yu hipokriti, simanya, bulijo mweyo weza, ambumila novia e concert. Nimga, madam, if you have a problem with you and sisu oba ragadi, the total can be zibu vyo. I'm a lead of artists. Weke njini ochimanyi. I mean e concert for Uma. Bumba mwine vizu vya motebi nkwatako. Akakaza ako nekatuka kwa extent, kwata orugalo. Nensindi kwa omutwe. Wabula alima, muwajeti wanti alima. I was going to slap her to the fullest. Thank you for the respect you've given her. But she has not respected herself. Halimanze tamanyira. Ato kuva no lwalero. Muchayo obulamu bwange bonna taddanga mokunda bane wempise. Era sagala kuddamu mula bambula mu bwange because she's useless. Kakati ekibaddewo ekituufu kibadde nti tusisinkanye ku fairway. Nze mbadde nze ku fairway. Kusinkano gundi Emma kakati wetu sinkanye ku fairway abadde kwenye Kayanja kati nga ne bagundi nabo balina okwogera ne Kayanja ababalunywa kakati bwabadde ayogera Kayanja ayimuse n'agamba nti gundi wuli wali Fina nze nenyimuka nina kamubuzeeko kubanze byonna byabadde akola mbadde mbimanyi Naye nga naye bw'agamba nti ye asobola okusleepinga ne devil if she wants something nange nsobola omutunuulira obutunuulizi nange nsobola okikola ne mutunuulira but I won't sleep with the devil that I won't do kakati nkola kino engendawo mbadde nakatuka onagamba nga tukyawa nze munange tuli baana bato nze ne mmanya wakijje Mani wachijie chigambe chochire itakuwa na chumwandi kako samweya. Nenga sayo granti ovani, ovani wabala na gabu ganti havana abato. Kubanga abato. Katina gama ze saga kunte kamu bintu, ngabo mmanyi wawogana. Saga kunte kamu bintu vya mwe. Nimuga antigundi, vinti wabi teka, tibulatu tebabi kuteka mbutesi. Nga njogera mpola, tebabi kuteka mbutesi. Wayogera ku TV, nze nagenda kuogera ku COVID. Na yogera COVID yeba nage sinache sobla kogera ko natani kogetiga laudi natani kogetiga mga mami kanja tali iwo natani kogenda laudi ni mga are you getting loud on me nenche mubuza are you getting nze kubanga botuse wale choso kedeko ni mga nawo inachoso kedeko katie fulanti nze mvude vinga omuguwe daru ne mveri nentani kukolachi okumubuza ebibuzo no asasa kungamba chigambe chone manyanti ampagundi ni nga manchake katonyambi tuyogere ddala
she's a hypocrite. She's a hypocrite. Yeah, chimanyi de chokuda one west sano muntu. Ninga deep inside you really don't care. Olide. Katukusa mugat gundi. Lekera wo kwe okolachi. Okubera hypocrite. Lekera wo. Okwe fulo muntu nti orumirirwa abantu. Che wakola chichamu. Of course ne musongo rugolo olugala ku mutwe. Ne ntambula. Ne musongo lekera wo. Ne ntambula. Wabade wabantu babiri abatulabye abasajja bakayanja mutabani wakayanja no musajja omulala be batulabye ne bategedde kubamba de njogera mpola ngira bwo manyi sula kuoganya mbantu nze naye maze ne mugati fina lekerawo olid ne ntambula ne mfuruma kati avudde yo lededeka kwa wandika kano akatade ne kugundi afune abamulumirwako obaba mubuza ako nti ati kino kiki kyakoze era nange muzeemu ne mugamba tukundi so being a hypocrite because I hate it nkubuulirira dda amazima tewali kyembadde nkoze oloza se ebintu bino byonna saabimanya dda nabimanya dda naye nga tewali kintu kyonna kyenkoze kati damage control gyojagiza wa mukyalo oyo yeye nnyini kubanga senga bali tebabaddewo ne batusanga nga tulwana bulwanyi baninga tetulwanira jenokaya Jenokaya anja kuwa tebandi tegede. Chichi tuwanya. And I was ready to throw punches. Zo manjina abantu bagenda ne ba mistake ngolo kubanga. Banda bandi mukazi mukuru. Ne kumane chitibwa. Kati they don't know. Nti I can throw punches. Nze gola ba. Ne tugwa wali. Era tuandigude wona ye. Ne kakati achirese kuforamu. Oba muntu ategera yandi badaga makanchi mwandi kile kine kigambo kintu kino jireke mufura mukufuna sympathy ayagala funa sympathy ba buli muntu akiyingire mu olide kyabadaga zaako kola ayagala yaba akiyingiramu abayagala yaba akiyingiramu nenze mbadde ngamati kireke wabatache taina kya gambia nawe kireke ngabwe kiri ngabwe kifanana okitunulire butunulizi arana akola ki agenda kunzita Tena chagenda kunzito kuja kwa kunonyeleza kamono ne wano, kamono ne wali, kamono ne... Anyunoni. Bana bifunga sina mitinga fina, nali siri wo. Nali wendi. Holy day. Na yesi ya kudawo, nonye damage control mwana wangi. Wachi. Sina damage control kwenyeenda kuyia, katukwe chobokola. Yogera na yobaya ya gala kujira damage control ya abamukola. Kampo gani dekayo gira wakulu ni kabu zanti kundi are you shouting at me gako gira wakulu nse naba nange gira wumanyi wakulu rusinga yogira wakulu nse ba nange nse ba nange mundeke nina stress wange wumanyi wabena ni stress woyo kwa yogira wulikasera no uruwale yonu nachinsa nzeko ilaka tuenka sindi seri Gundi, oba sifuna na microfinance money, it's okay. Olide, babanga ina that much power. Chikole, nga ajirina that much power. Chabakola. Mkwa yongera yo, mucha atenda eyatundi desene ne kunyonyi ruatiki toko. Na ye, nono na ye abogo de ruatiki toko kwe ya poti. Simanyishi diride, na ye mahabadu gafu. Tula weka tiki toko, tetuna jitegira buru unji. Iye, tuwa yaka tunajitegira bulunji. Na yenga biebio, nyonge la bongezi kujukiza nta mwenga na kutusu wako. Home Connect Properties Uganda Limited, baka Full Value Estate. Weta agapoloti. Atano kuchikumi ya rike chapa Kampala Metropolitan Area Genda kuhed offices za fe Kampala Road Mabirizi Level 7 Wamune nasa na kumastowa Opportunity Bank Building Level 2 Obengo soboro kuberanga otukira banafe aba Home Connect Properties Uganda Limited Wekula kula nyengo mufirika Kwa yagala kumanya bisinga wo QR code ke kantwa kukola ba akobu boxi Akali muati oyo obu boxi Tunuza ambwe simu yo kamera ye simu yo Eja kubere kwa details zo na Services za Home Connect Properties Uganda Limited. Doza sija suka wano na kuruwa lero.
It is the final channel.